Buterevu osibyootya olyotya yeebale kale olwaleero oba mu kyokuyiga kyaffe ekyaleero tugenda kulaba butya bw'okonvatinga Arabic numerals n'oziteeka mu Roman numerals. Arabic numerals ze zino zi 1 2 3 4 2 3 10 mutwalo nga bw'oziwandiika okuva ku 1 mpaka ku 10. So nga ate Roman numerals ze zirina X, ze zirina V, V1 oba okitegeera. Naye butuuka ekiseera oyinza okuba okola ne Excel sheet yo nga obanga olina data goli mukolako ng'ekyamazima olinamu manipulatinga na Roman numerals. So mangu nnyo watali kulya na biseera njagala tulabe butya bw'okonvatingamu Arabic numbers ate n'ozifuula Roman numerals. Okugeza data wange gwe nnyina wano bw'omwetegereza ngenda mu eno cell. By the way, bw'oba oli mupya mu Excel, lessons tuzirina wano mu Luganda. Yes, tuzirina mu Luganda. Osobola okulaba introduction to Excel n'oyiga ate n'ojja mpolampola okutweyungako. So nga bulijjo mu Excel tutandika ne bwe tuba tugenda okubaako ne formula gye tuwandiika tujja gamba nti equals then typing ekigambo Roman nga bw'okiwulira to opening brackets, that is shift ne open brackets. Tukirikinge mu kiseera eno erimu Roman numero 1 tugeze for example wano okiraba, then to closing brackets shift ne 0 tuhitting enter. Oba okiraba kati tulina katwiki kaffe aka autofill bw'oba okyakajjukira mu byokuyiga byaffe eby'Excel era tujja kukwata bukwasi wano tutambuze mpaka wansi nga kiwedde mu katikitiki. Webale nnyo ate kuyiga nange ICT. Nze Master Nelson Kasima Kaneo nsomesa ICT IT mu Luganda. Gye buvuddeko mbadde sibakubiriza ku subscribinga na ku commentinga na ku likinga, naye nkizudde nti abamu mweyagaliza mwekka. So njagala buli lwo likinga oba lwo commentinga YouTube etambuza video eno ku bantu abalala oba oli awo nabo abeetaaga okuyiga nga gwe. So subscribinga, likinga ate commentinga. Bafani bange aba TikTok mujje tuyigire wamu IT mu Luganda. Mwebale nnyo, mwebale ate tusinkane mu kyokuyiga ekinaddako.